Yakobo Essuula 3. Baganda bange, bangi mummwe muleme kuba bayigiriza, kubanga mumanyi nti ffe abayigiriza tulisalirwa omusango n'obukambwe okusinga abalala. Ffenna emirundi mingi tusobya, naye obanga waliwo omuntu atasobya mu byayogera, oyo aba atuukiridde, era asobola okufuga omubiri gwe gwonna. Tuteeka ebyuma mu kamwa k'embalaasi ziryoke zituwulire, ne tuzitwala gye twagala. N'amaato nago, newankubadde manene, enkasi entono ennyo yeegagoba ne gagenda yonna yonna omugoba gy'aba ayagala. N'olulimi nalwo bwe lutyo, newankubadde katundu katono ak'omubiri, naye luyinza okwenyumiririza mu bingi. Lowooza ku kibira ekinene bwe kiyinza okwokebwa akaliro akatono. N'olulimi muliro, lujjudde obubi, kitundu kya mubiri gwaffe, naye lwonoona omubiri gwonna. Luteekera ebitonde byonna omuliro, nga luguggya mu muliro ogutazikira. Ebika by'ensolo n'eby'ennyonyi, n'ebyebyewalula, n'ebyebiramu eby'omu nnyanja bifugika, era byafugibwa dda abantu. Naye olulimi tewali muntu ayinza kulufuga. Olulimi kye kintu ekibi ekitafugika, ekijjudde obutwa kattira. Lwe tutenderezesa Mukama era Kitaffe, era lwe tukolimiza abantu abaatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Mu kamwa ke kamu mwe muva okutendereza era n'okukolima. Baganda bange, ekyo tekigwanira kuba bwe kityo. Ensulo y'amazzi emu eyinza okuvaamu amazzi agawooma n'agakaawa. Baganda bange, omutiini guyinza okubala emizayiti, oba omuzabbibu okubala emitiini? Era bwe kityo n'amazzi ag'omunnyo tegayinza kuvaamu malungi. Mummwe mulimu alina amagezi n'okutegeera? Kale abiragirenga mu mpisa ze ennungi, mu bikolwa bye ebirungi by'akola n'obwetowaze era n'amagezi. Naye mu mitima gyammwe bwe muba n'obuggya obw'akabi era n'okwefaako mwekka, mulemenga kwewaana n'okulimba nga muwakanya amazima. Amagezi ag'engeri eyo tegava mu ggulu, wabula ga ku nsi, ga bantu buntu era ga Sitaani. Awaba obuggya n'abantu okwefaako bokka, wabaawo okutabuka era n'ebikolwa ebibi ebya buli ngeri. Naye amagezi agava mu ggulu, okusookera ddala malongoofu ate ga mirembe, mawombeefu, gawuliriza ensonga, gajjudde ekisa era n'ebikolwa ebirungi, meesimbu, tegaliimu bukuusa. Obwenkanya kye kibala ekiva mu nsigo abaleesi b'emirembe gye basiga nga bakolerera emirembe.